Tusinzira Kampala Uganda mujebale ko jemkuwa saganya kansulye muli bulunji nyo amanyanze waswa Emmanuel mbeera okubanga kutusaako biweta okubanga omanya amuli mutyambala musiza Rose Construction ekuzira omusanvu 88 chinana munya nsanvu mwemu chenda mutano eyo ekola ku nsonga za kuzimba likinga nabo katuandike direct ku mukuru vice president ogwango mukuru Edward II ono na yeye tibye yafuse example jukira baba sesemya sente milioni yabiri muka jukira gali gebali begabide ngabaga mambu na ogwa bagenda geyambisa mukuru anyisa covid ebintu yatabula abantu ba wansi abantu ba bulijjo committee yatabuka nnyo neraja na ntibana akasente kafika kina abantu bafe enjala mu mtwala sente ekintu ekintu kino chatabula president 7 natowa order buli MP senta azizeyo then ne court ne rulinga out ku musango jadi kalhanga ge yaropie ndiye sente bazikoze chi bazizeyo zide ku district whatever ku district zikore mini mjezi ndo kula task force elwanyisa corona now banji bade balanso kuzayo juka ni vice president na MP kusadze ye masaka yazi kutebulu nyo bukoro koro yazati azati sena ku mugongo na akwata sena azituwale masaka ku district to make sure and send zino zidayo zikore ebyo byezino kula era nabagamba nti ba MP mwena mubere chokulabirako olaba ye VP we gwanga lino vice president asazewo esente azizeyo gwegwani atagenda kuzeyo sente era nga mpola mpola bagenda bazizayo abamba kyaziremede abamba gabazi kozesadda ninga ode yali afurumada so onoye gase kwabo nagamba mbutufu sente zizo zikomeza osagala munjogerere nti ate sente za mwesaziza ye mukuru Edward II vice bacho basobodo kubanga azayo akasete milioni yabiri government ziyabaga mukuza.